Kadizala toto naita China cha tugamba. Make up taina wata vina mizigo vina mizigo vina mizigo vina kuocheza na ulipo mwana ya gendo kwekolela mwana mwana mbile tutagala na kumala budi kanya nulima yongira kibrenta mazo watu ndo mwana kachia sigo kutamba onwale no gandhi mizigo vina mizigo vina mizigo vina kuocheza vina mizigo vina kuocheza kwa mtu nulila mwodi hati fetubala majetu nyuela bia wazala tutu olabo mtu wabako bia kumotwe nolabo mkazi onoti wanuwa bulaka wana tacha tegele keke mizigo bimukubia bibabia mizigo bimulese binamakula bimuchusi zabuli wa muo nanga na yama njiraba akadama. It is the final channel be in the know. Kuda final channel kwekubera president wa mwe nemba wa nakululamba nga mwine president Calvin Kanja. Yes. Abantu basi imemiri mujo. Ya. Emiri maji sima. Beba lenyo. Lewe tu kidewa. Ngoro talo uli ku social media. Zahara toto ya kunde kubankuba chebo. Kusigira dala makadama. Na wawale vo. Na ina vo vazo mlino. Na ina pa president utala ino kuwalu manji. Zahara toto. Kadizala toto na ita China cha tugamba. Make up taina wata vina mizigo vina mizigo vina mizigo vina kuocheza na ulipo mwana ya gendo kwekolela mwana mbile tutagala na kumala budi kanya nulima yongira kibrenta mazo watu ndo mwana kachia sigo kutamba onwale no gandhi mizigo vina kuocheza vina kuocheza kwa mtu nulila mwodi hati fetubala majetu nyuela bia wazala tutu olabo mtu wabako bia kumotwe nolabo mkazi onoti wanuwapula bulaka wana tacha tegele keke mizigo bimukubia bibabia mizigo bimulese binamakula bimuchusi zabuli wa muo nanga na yama njiraba akadama ofuna sende meka kwenye biesi kweze kwa manyeza abanto tuite suna chana jisangule wo suna chie wako rabaza wolo koso mutumbi jame mitu biya bote bacha abina wakati bata andise kunono zantaro mubamu abantu nga tuina na kumala na bubudde tuli mukasera kako encouraging abantu bagende bakole bachuso bulambu abwe baleme kulowoza nti bajja kulya bibili jabwe ngoyo bwabira na ulido mwana yapadde bwino nti mama wali eri wamusulira abana bali eyo oli kampa rozungira eno oluyombolo amuno oli kampa rozunga nganswa oluyombolo amuno mukola rihaso ngabye mwewo mabye bimu ati katike nkubulira abantu babesinga ku reality njanyo na tuogerako bizigo bikuperu sebuli wamu tocha swalo swaza buswaza toina wota tu so zuze ngenswe Kampala nawo liawe diskenkale jinga bantu kola muba akadamo jawo sorite boyisa mukamwa ako kwezala toto juzi wagamba anti chiba chibi nyo kwetu ndakumwala njawo naye wali wagambe kati gwe doni solo no wava wanu no gendo njo nje ejo kumubira byekombo byo musanja ochitegede kati ono muka twamula ba wanu nga akabi katika nkubuli lechino omuwalo oyo wapala banaya bawala baikambala temucho aswa ne wetu nda kugusajja ogunene kulili tukulango kapo mazina oli amukambye waje jovu mubira byekomo no jenjo mubira no jebereka ko ne webereka kechi sajja buli omuchata inza kwagala wanu era no dambo manyira bantu yechaddawa chamu kuba kubawo ne chite bantu mwane mutandika nokutekawo sitani ndi chikuwadde morokeri wagwatambuze bigere ne boda toina zizirinya. Ekuone mwa bantu abata ino authority. Kumani na bantu. Obesi. Moto kayaenge rikeri nyatoto. Eruwa, goja ajitubuli. Ajireto mukole na chini. Ii, ajijeyo mwetonde. Teni yona we. Eh? Chikabie kabia wabuziga. Duni zolo, duni zoti. Ani mokazi muda ku. Gendo kole, bana bantu wa ina kukola. Omuntu yalabikira kwa mustaga zokuwa gairi na basajja. Si sadya chichi nemba na mwanyi na zobota swala zala ya, toto. Ya kuno muhindi, wano hindi, wano. Chisadya chichi li, obusolo buba veze za uwabula. Kumanga omuntu, to inangeli joinza kunga mati uwebe reka kugusadya gulio guli nge njofu. Novu makadamu. Okuli nge vizibu vye nseno. Nawe novu momukaze ya imiri ya kumaguru genaga ya kangende nkole mve kubasadya. Ngobe singa kubasajja dawa nokabi na basajja deni musajja atakulabye to inacho nja kutuganga nga bakadama ne basekadama nawo bona abali eyo ndala mu Buwarabu kuba stories okezi vayo owa mutimo genda yo teri muntu nange kwempa chitibwa nga yakena nasalao na agamba kanene nye ebintu yange nene kojja ndeke wano tata ndeke wana abasajja ngende bweru nkole oyo zala todo bwetutandika okujja yabana abalunja abali kuchi tayina chatugamba
Seka figa yete tegere kekaba no basubido ba. Figa yete yamugambi. Una leti domore yeti woka woka. Figa yete tegere kekanze kugambi babera je tunywera bia. Ne omuntu wosobola kumwa identify nyanga takola ngota mide. Aba takola. No tuko kula ati wano mweru wano wa black wano wa brown ate wanalinga wa buruburu. Aba takola. Ekitegeeza ne wota mide. Ne mwetu batu tamide na tubaleka uwa ne tugenda na wala. Ne tugenda nebe ya zena bo. Ako vetu kutafula ne mikwano. Agenda kule. Agenda kule. Teti musajja atakula bie. Ola bo onaba nsonyi musajja na kukuba kubana. Doni solo liari ngenye buwagambi na tutakuaga. Nekati faba sati ya basikisi pakisi abakola mu doni solo wakubolera ensiyo na gwe gama tosiza kumwaga nada kugwe nakuba nagoberi newetonda newegayirira kati faba sati yabanyiride Kampala wano lero bimaze doni solo wamweganira doni solo eringe njovu. Buli chalo buli musigabuli mwala gwala baragati osinza kumwagala. Why izo kweganira na ina kujoga. Kati ani atayinza kujoga wano. Katugede. Abantu abantu muganda wange. Ngate betaga kuogera chintu chonna. Bubo wayambi bwanofu na akalimu kweni BS. Nyamaza. Kola. Gweyogera kubayimbi bo. Na ya abantu abakusinga ko bene nye. Zala toto muleke kutujamize. Usitegera nti tubwogerako nti tunenengana nenga ate mukimanyi bulungi tugenda na budde bwa mwe ate nga be balungi basigala yo ku NBS za mwe program ezako nezagwa zuna ze yasure yo vetu abantu balekebe enjoyinge bulamu bwabwe ati kwa kuba je chijuri de na kota ndisa kamanyiro bagenda jijja ogende mu bwakadamu bavuma Program to Java Corner, what the Bali Baba want me to all, every kind of Baba want to all, I don't yet. Let's check it. Sooner, Abaza Muchal, program Bali Baba, every kind of Baba want to all. Kati otani se kumanyira bantu bali value apo mugwanga wa. Yalo oza osuna te yasula mugwanga. Huh? Suna te yasule gwanga. Ati yasula banu buteko makombo ani project yani. Ani project. Oba kumuntu akuba program yo. Ne baji chuso kuva ne kweni BS ne baji za kusanyuka. Ko kusanyuka. Obude ku made brand ne bagamba akatimwe. Kateke. Mugode. Bali kunagwera ba bagamba. Oye byo ruga. Bali baba we biri kati baba wa mutwalo togena na kusobola kwesa suliranju. Option osigazeji zala toto kuyingira bwakadamu. Ekitegezo mulimo gwa ko research ago agale. Olabo lije kitingi bwana musajjo mubye Kampala wano. Doni solo na kama wegende ili na ina kujoga. Teni baboda bakujoza, babugari bakujoza, batakisi bakujoze. Buliomu wana kujoze Kampala wano. Teni hata manjibu ufana na. President nilero limo kambu nyo. Mwema mtunga sana wembuya. Oyo taino authority yogira kukadama wano. Kulika ya gatu murumbe yo jaku leno mbebo kubi mbogo. Lero onsuseko. Kale, katugendeo kuchira. Osika, osiko muhulideko. Osika, ex wa Shiba. Wa Shiba. Atrendize nyo kushosho midi ilama. Kulika mwa abantu wabamu wakanya. Abamu wabamu wakanya. Ne momo nonyezo buyami, ne nyirira ye. Sina angu mudu, weba nonyezo buyami, bibirevu bio nabi sale, buviri, busale. Nati pamutu wala, ne wamutereza. Ya, bani kastole kaliwe baso kumusa angira. Na yo wai. Ebibi nanga tetunabi dako. Osika ya guadaru mulamu. Osika. Yafuna ekizibu ky'omwenge. Like omanyi ng'omuyimi w'onobera ojuzi wali wano ng'ogamba nti melody yagwako dda temujukira abaana abapya bajja music nga omumanyi. Yakuba music n'agenda k'ebweru agenda okudda nga music yatambudde nga takyali sita. Depression ne stress ne muza kaveera. Ate akaveera okamanyi wadde Uganda ka bitaano n'asanguka. So oluvannyuma lw'emyaka munaana wabeerawo omuntu amuzuula n'agamba. Na nyumi yaka ono nyumi ya zeno naliwa ama nye date mnawezo kuchuka. Koli iti chi. Weba tuweba tuko kulaba Oscar. Nyo agambo ono yali ex wa Shiba. Boyfriend wa Shiba. Ngawe vitambula. Mbuya mwandi ikirange nye mwezo zondanga ya kajia. Kati. Abantu. Bamula zeno mkwano unai. Bamu yambie company zivunde zimu yambie. Nejo tu wabade na yeku chimede. Yo agambo kutwala abantu nzi Oscar ya kuteyo. Ya kututeyo. Ne abamuyamba bonna njagala mubuka bamuwe mulimu.
Ositegera bulungi ndio mulimu yayimbye nakayimba yazemu wana tegwe gusoso kuyimba yayimba nagwa mamwe mwagala nyate bintu byekola ki iyo tali mukisagwe president ekikuleta wano kutanya nsoga ati chenkumulira zenjakala kukubulira omuvubuko ono ekyamuteeka mu depression nabera mu state yeyo kwali kuyimba natuka nokunyobuvera kwali kuyimba tosobola kwa achievinga machi mangu kwene bona amuwe nyimba rukome ajja ku demonstrate yeri mvubu kama muwo muli mwatandiko kuyingiza ku 10 amanyente okuyimba chitone either katonda alikiriza na buru kukirawe nsine mu manya nanga ina osobola kuyimba ngate bwo ngabwokola ne problem eri emu abavubu kabano ayagala ayimbe ngenge okukola takola yalo wozente okuyimba kuleta bwe kugana chevola bamaliriza mu buvera ba madokisi oshitegedde bulungi so omuvubu kona chali mutoni yeah, muto emyaka jiji kya sobola okukola njagala nnyo lya gama nti esamba liri no osikage ndalime wano oyo oyo ndebwe naba masakanya kujja kwate mugala omuvubu milioni goti oli muwa samba gati nkobolira omuvubu kaba muwe mirimu Oscar. Muve mu byananga nimbo olya musaza akaviri ba marketing loku company za abwembo muwadde sat muwadde mpale mvubukatali mu state yeyo wewe na government muwadde kino nkola bina ba ma company mugobeyo mukozo omu mu employee ngo mwanono ando olyo mwana ayo noneka nayo ati chenkubulira abavubuka bano tulwane nnyo kola ntuba settinga kubandi bakozese mikono jabwe bafuna bye balowoza ako naye ali awo music aroza nti asobola kwa TV ya music katonda wabato yakuwera yo mukisa oyizo buta TV onaje zikiriza muyimbi mulunji oliba naluulide naye je zikiriza osobola okuyimba nga bwokola because music naja kuleta akasente kubanga bwotamu wa mulimu togenda kumula bilira buli lunako e media tujimanye bulunji ono ono nakwezi mugenda kuba mumuvuddeko cute kayaluwa cute kayaliyo yaliya pizza yali muyimbi mubi yali mulunji ne shuti ya media ya mujayo ndadaku nada kulugudu ande tebamu yamba tebamu wa mulimu bwe bamu wa mulimu manyi bwafana nakati yageza afunyi yafuna omu ili yafuka mtu wavunanyizibwa achimainje akoze semikono je na kuata na zeno okuyimba na manyati bwabi katonda bwali ba yagaddali yeyongera yo nako obanedda ekitegeza kati osika abantu nabe tuteeka yo ndi muyambe simurwadde tusoke tusaba omulimu kati kampu nelino omulimu yo na osika simurwadde ali just omsik omuvubu kono taina byakoze sami kono jeta wali bimugumyamu kale eyo kabenje tudako ku final cha mwana omubuka mumunonyeza mulimu kati ngatumazo kumunonyeza omulimu sakala osiko mukube nyo cha munonyeza buyamu shiba yavude yabantu ngabagamba shiba oyinza ati obutayamba ekisiwo ne nebo zane ngamba president ekisa akomadi bagundi temutu siru walira kona mmo Kwetuga amati tuba ekisibo na tuba yambe. Tunayamba Uganda yona. Oyo shiba kwa tunulida. Ainzo kuwa inaba ekisa basu kemi. Ebibiri. Faba yibi tuba manyi. Eviyo neba ekisibo ingataba manyi. Ngoli ya lia itiba ya lia tamido mwana na tekinga ni mate. Na mbuka ekisi. Na mbuka ekisi. Mama mwana kwa anage amba kusitulaba ekisibe. Anatu sawa. Bakazi nga bagabi ya maguru Uganda wano. Baguni mwewe mwoseko. Etitakeza wanda walumba shiba. Olwa osika. Bajamu. Osika. Temumu gata na shiba. Bwaba inabizibubia. Inabizibubia kuchi. Kururuwe kati nze mbolira ekisa akomadi okay alaba yo okisi to nana wizana ku ekisi oluna kule tukiriziganyiza nti tukoze echi yofuse ekisi ekisi ate chilala ne ekisi wako kuyamba ko wali wengeje bitategera gande je bita bikuza mu depression kati omukazi atandika to kuyamba musajja Oshegera burundi ani nkubulira shiba mukazi wa amani ntandika to kulaba ngo kukutane ekisi wo nti omuyamba chi Mama bo yakwagala ko yafuka byayingira mu DNA eyo yavuka watika bona bona bakwagala ko bamanyi tubalete wano shiba singatu yamba na agama timunjogeredde nyo kale osika na mwagala nemwe mugandi bonamba yambe na tusomera amanya ochimedi bwetuba tubateka mu bus ejule mu na yingire yokubiri bona na abasitula ina economic say ya ina inka mweyo Kasubira polisi tiyo president tori. Ani kubulira mubara nemoja tiyo mune. Ani kubulira. Bwo gamba tyo tanika twata achinga kuba ex bafe.
Mama tugenda kuyamba bameka. Yabaleta migrant ke ya sami. Tumafunire birimu. Kuchireke gamba dosanze ekisi wangeri. Kayajoli eyo bereyo ekisi woto muyambe bichi bichi. Bwentandika kubaita sijuze bombadi kubatwale no migrant ke ya sami. Bwentandiko kuita ba ekisi bang. Tebajula fly emirates ne jula. Mama zo sende zonanze. Kale oyo mboleza. Ya vude yo na agamu. Ye nga Shiba. De yeta agamu sajia. Kati competition inebeda. Shiba ne Rema. Omwala ya andye gombiani. Andi kati Shiba olaba. Baina problemu emu. Batoge nyonga baba chala. Kwa chitegera bulungi. Tebaga la musajia ye no vude buno kwa atachinga ku success ya abwe. Chofala antia are you so jealous. Edio bugagabwe. Erinachi, ojana kuchizula, ndia oshiba inzo kuwa inayo mwana. Nenga no mwana tagala la vita atawe. Tikubati batu uya nyenyo nenseno, nebakola. Chechimuruma. Nati chechimuruma hivyobu gagabu. Kwa musajia. Kwa ngawe tufu heli ya fetu bigabana. Awepa maji ndio limo gagot, ya. Una sene mekanku, sabu lido ruimo njuyo. Shiba chata ya gala. Kati shiba chata ya gala. Taya gala kira kufumbira musajia jayi. Gatuji ya inasente. Ushaka deburuni. Katia wawa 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 sindi sewa. Katia wawa magari na sede na ea. Ati kati mkubuli da. Mwini muna omu ntugwe bakuza. Nga kuli demaka gari momo chala na omu ami. Na chocha anja ulo. Ea, toshiba ya kulira mga mama yeka. Aha, katito mune nye mkuza jebawa mkuza amu yeyo. Kubani uya kuli ya teyalaba omu sajja yena. Tata yali ya temamu. Tata yali ya temamu. Katio mwana na kuli na mbele ya rabada basita hilo. Ushitegele? So, tebala wati mkubiriza nyaba antubo boza dabana. At least wasomoka za abiriyo. Nebo batu muagala na hii kuzabana wala vichifana. Ntio mchala na darabana abawala. Ntio mchala abeda no muami. Si mchala kubeda woye ka. Neboba we sobolotia. Neboba we sobolotia. Mchala abeda nachi. Katipo tunuli da lema. Lema tasobola kusurviving nga tainachi. Mwami. Kuba nenkuza jeba mukuzamu mchala ino kubera. Wati diyo mwami newa haba musinga senda. Na ya ino mwami ya chitibu eto chikuru nyo kugenda wa ntuti. O mchala no mwami ya kolachi mwebali mfo. Dani kweweso odeyo mwami woyani. Obi maloti ya. Kondisho niyono jima la wu. O mungaro kufana na Shiba. No kufana na Rema fana nani. Hao fana na Rema na makula mamu. Tuwati chitulekera question ni maka. President yali no uombo. Kati niteke derwachi kwe president. Hii. Olinei muzo weyomuza nezi asa ni yambo no president. Ne yate date chitwe uonyisa nyo. Shiba karunji kubanta doki ni DXUE. Simu chana kukabi. Hii. Tuyi zobu ta ingila nyo. Duwachi ta ina musajje. Chone tuchimulekera. Ne mtu kwe waliwe basena ye. Ate Shiba ne wano kwa kusenjigo muka ambwe gusupai sivu jia wali. Buja! Aba ntuba kudeyo na aba naku. Jazi bini ya reta ejitundu chesa oyo mche. Na aba naku waliri paso bafudeyo. Na jana kasa uka haka unga. Shiba nsinge kuaga de watu wachi. Wadeka ekiri ya takaza. Wade masiki okujiwo mwana gosanze kukubo. Mune nagambe kamukazo na ali jerasi. Njambo eh amata yagala kujamba basajja kubanga. Ande ngenda ku kamba. Namuli mutuye na. Wariko yagala kawo Shiba holiki. Holiki pads. Mumanyi holiki pads company ebaleta bulesi ngaba agondi. Ebe muwadde se. Ngaba brand ambassador. Baba tebaina akona atachi media bana kuwe. Ah baba jesi ba brand ambassador. Ne one tubadde ne covid nga tukuba fena. Na kati abantu abamu bachali mu state. Bacha ali mumbera mbi kulwa covid bantu wa business zafa neva mama Shiba bivurunga tubade tubiyingira ngato vanga yo wadogama nti otudize yakakadeke nsimbi tugaita wafuna tegeza ye simu gabi bogaga mutulekera mulaga gazimbe mulaga bichi mulaga mamotoka abantu ababa wesende mubadizadi omanyino covid yafungu denya abantu natulaga abantu abafe ekintu ekyo kyabaddeko ne kupalaso yasabye sente awo
sene nezigana awo kuwera na ye kirungi yasifunye na azibiza ate ne palaso to yama to yategedde bani basaba eno Uganda ogisabe sento okujja emmotoka nga bosaba batambuza bigere ogisabe sento okujja emmotoka ya miliyoni 10 Bana Uganda nga badula bakudala teri yali andikwadde ne sente naye wano watu kambi abasumba babawa anti kati kyenkubuulira abasumba anti abasumba abasumba befuula ba Katonda lyalowooza nti agenda kumutwala muggulu n'okumala ebizibu bye okitegeera n'ekya Oscar Shiba tusaba aveeyo one kuba asobola okubimala omuntu yenna akwebaseeko Omwana ono ng'olwaleero lwe tutegedde nti ye yali exiwo ne atavaayo mabega eri kwerabisa abantu bangi abafulumya n'obutambi bw'obuseegu nti oyo Shiba namwebakako n'obutambi bw'obuno ekigezo omwana ono abadde faithful wadde byayogera Shiba tayogera anti kyenkubuulira ne yandibadde yakyogera dda oba wali lwe baatabukiramu ne baawukana awo yandiviiridde abantu bangi abaawukanye n'abantu ne beefuula wanekyezebwa Baruasa abantu bumuleke abantu zibuchanja nesene nezigano ebe kutwana ete kasene ne kabo ochegere naye mwana baba yasobola kukuma ebyama natalaga ati mwali moyagadde nako olwalero ngambera ekimwogeza mama tukimanyo ina bulunje obusobozi ayambeko singa abantu bano wate singa abantu ebyokwawukana babitegeranga ne bitawawula ko omuntu abakulabye wenna Sebo bwana uyu wamukisa kuba ndi sebo. Wamukisa ati. Ayo wamukisa ane ngalo mbili. Mukisa mbili uli wamu. Sebo sebo mwana wamukisa kuba ndi sebo. Ama nyiwe tutamanyi Shiba. Sebo mwana tuita keje tunywera bia. Ebyo. So Shiba. Nogero kujukiza. Linda ko. Lero lero mvuga over speed. Nogero kujukiza don't connect properties. Iwe wateka mwe sendo kola. Wakono ye nagola ba videos inozo na maulire go nako da final channel on connect properties ye teka musente company ya real estate etubelera muddala gowe nali kucheyo moja kweta agukula akulana kasente katereke oje wano obengo sobolo funi taka obe nyumbo bachi era ntamlane munafe Calvin Kayanja Immigrant Care Services omanya chine unyisa ku company ye linyalo lye nyini nze mwenyini ade company ze company Si munzazi kwata gwewe no yagala kugenda bwe mirimu ja bwe rumbajukiza ati abalenzi babeta agire dale kata je tulabe namba za simu muzira wa ulitu kwa program wa Calvin kwali e namba za simu kwa direct kwata gwe kenyina ajikwata yesu ane wendo za sija suka okwene songa lero katutoke temerekawo na yebera ku final channel subscribing commenting likinga buze kibuzo president ajja kuba chidamu sibula abantu kale mubere bulungi Mbakubirizo kumanya omugaso gw'omukyala n'omwami kuba y'ensonga gye tubaddeko kakasa nnyo nti abaana bo bakuliza munsigo eyamaka ate n'ekirala tonyoma mulimu ate n'ekirala tonyoma mulimu ekirala zaala toto baganda banga bali ebweru we mumutulekere tujja kumumaliriza twamutandiseeko dda tuleeta bwino omukambwe kati addako jabasunsulira jasulaze bwayongerako ekigambo ome mulimu omuntu eyeenenya n'ateetonda nomanya nti yakuzibwa bwatyo naye ategedde n'akwata ku firifezi n'emukubirawo n'asirika bwasirika tomuddako kuba tulina bingi ebyokukolako kitegedde so mubere bulungi okay this is the final channel we are